muzukuru wa mawesa no owengali owangali azalibwa abe abefumbe ate yawasa owemamba baminisita baba banjulidde dda bali wano abakiise mu lukiiko lwa Buganda nabo bakiikiriddwa ow'ekitiibwa Mulwana Kizito avaawo ssaabavubuka wa Buganda Beka Sejjengo naye mumulabye ate tuyinza okugamba nti akiikiridde bassenkulu ye ssenkulu wa Buganda Royal abadde wano ow'enkusu ate nga naye ye ssenkusu basibuka Buvuma waliwo n'owasubiryo za Mbogo ate nammwe mwenna mu biti byammwe eby'enjawulo nsanyuse nnyo okubalaba era mwebale kujja mu Bulange. Muzze mu budde butuufu kubanga olunaku olw'eggulo nga 15 July ekibiina ky'amawanga amagatte kyalulangirira ng'olunaku lw'obukugu mu bavubuka Youth Skills Day lwabadde lwa jjo. Ekigendererwa eky'okuteekawo olunaku olwo kwe kubangula abavubuka kibayamba okubaako emirimu gye bakola okweyimirizaawo ate era n'okubabangula okukola emirimu gye babeerako bagikole nga business. Waliwo okukola omulimu ng'ogukola bukozi kubeerawo tugambe ng'abantu bangi mu Buganda bwe balima nga balima kufuna mmere yakulya tewali kirala. Waliwo n'abantu bangi abakola emirimu egy'enjawulo nga bagikola bukozi kubeerawo naye nga tebagitaddeemu ekyo ekyetaagisa bagikole nga business. Awo nno mmwe abazze wano mwe bagamba era nsuubira nti w'onoviira wano ng'oliko amagezi ge weeyongeddeko. Bwe twogera wano ku bavubuka tuyinza okugamba nti tuli mu biti wakati w'emyaka 18 n'emyaka 3. Weewaawo ndabyewo wano abatannaweza na myaka 18 nga Adamu Ssekiziivu baatulaze wano bamakanika n'abalala abaana b'amasomero batulabye naye kubano wakati wa 18 n'emyaka 3 n'ebibala ebimu biwulidde ow'ekitiibwa Ssenkusu nga abibawa abali ku mirimu baweza ebitundu 5/7 ku 10 era kyogerwa nti mu myaka 18 okutuwa ku 3 abantu bangi batandika nnyo emirimu naye giggalawo mu bbanga ttono mwaka gumu myaka 2 obutasukka myaka 5 kubanga tebakola mirimu egyo nga business. Tuteekwa okwebuuza kiki ekivaako emirimu egitandikibwawo abavubuka obutawangaala. Omulimu guno ogwabano aboolesa bano be batulaze olaba abambadde engule ginaawangaala emyaka 10-15-20 kyetwebuuza. Ye emirimu gye twogerako wano gyegiriwa era ndi musanyufu kubanga byenna wandiise wano gyegimu ku mirimu gye ndabye abookya ebyuma mulimu n'omukyala tebatera kuba bangi naye tumulabyeko wano ababazzi tubalabye abatunzi b'engoye bamakanika abaweesi ababumbi abasizi b'ebifaananyi waliwo neyansiize mukazi gwe namwanje yansiize bwe ntyo bwe nali nfaana nga nnyirira nnyo nga ndi muto naye kati nkuze namwanje yansiize namwanje ani Joweri ya namwanje yansiize abasizi b'ebifaananyi
abazimbi abakola ebyokwewunda okwewunda mu saluuni. Ennaku zino n'abasajja beewunda. Kitange yali tayagalira ddala kusanga musajja nga bamuyooyoota, era yagambanga nti obulungi obugule ng'omusajja amwekyenyi. Abaganda olugero olwo balulina, era abaganda ab'edda tebaafangayo kumwa byenyi by'abasajja, naye ennaku zino abasajja tebava mu saluuni. Abakola mu butale weebali, n'abalala bangi abatemi b'ennyama bonna be bantu be twogerako, waliyo n'abawuzi b'emmotoka n'abalala bangi. Ekikusindika okubaako omulimu gw'okola si kubeera na ssente nnyingi, era ekinaakuyamba okugukuuma omulimu ogwo si kubeera na ssente nnyingi. Abantu bangi be tubabuuza lwaki tebalina kye bakola, omanyi siina za capital, lwaki waggalawo, omanyi siina capital awera. Nga bwe muzze wano kambabuulire nze byendowooza era bye mmanyi ebituyamba mu mirimu gye tukola, naddala mu myaka emito egy'obuvubuka tusobolwe okugiwangaaza ate n'okugigaggawaliramu. Tetwagala bavubuka bakole bukozi, twagala mugaggawale. Weebale akubye engalo. Okusookera ddala bw'oba oyagala ssente tolowooza, teweraliikirira ssente, weraliikirira ekitiibwa Sserwanga ky'akugambye. Kikirowoozo ki ky'olinamu ebyo ebikwetoolodde kiyinza okuzaala ssente? Lowooza ku kisobola okuzaala ssente. Ebirowoozo tobiteeka ku ssente, ebirowoozo biteeke ku ekyo ekisobola okuzaala ssente, bwe bayita obuyiiya. Ekirowoozo ekyo kiteekwa okuba nga kyesigamiziddwa ku bwetaavu. Minisita temumuwulidde? Ku bwetaavu gwe bw'olaba obuliwo. Kaakati mulaba twakatuulira wano, waliwo abaana abavubuka bato bawala bayita wano, balina engeri gye bambadde oba epuroni kyeki mu Luganda, bayitawo batwala emmere mu Bulange muno, kubanga Bulange erimu abantu bayitirivu obungi. Omuntu omu yatuula awo n'alabanaga nti banaani anaabawa emmere, ana anaabawa ebibala? Ekikwetoolodde ne batandika okuyita. Twakatuulira wano mbaza abawala babadde nga musanvu nga bayitawo, bambadde bulungi, bayonjo, balina obusero, mulimu emmere. Bw'oba olinaanye tugamba wasimba takisi, abazivuga abo tebeetaaga ekikopo kya kaawa? Bulijjo be tuba twefumiitiriza ku bye tuyinza okukola, tutandike mu ngeri nsaamusaamu na bitonotono. Era ebitonotono bwe tubikola obulungi bigejja. Omwana ono ayisaawo ekikopo kya kaawa wano n'agenda mu Bulange, njagala yeegomba okuba ne wooteri ennene okusinga Serena. Weegombe wooteri ennene okusinga Serena, naye tosobola kuba na wooteri nga Serena okuggyako ng'oyize okufumba kaawa awooma. Ekikopo kimu, bibiri, bisatu, bina, bitaano. Kye mbabuulira ge mazima. Era atasobola kukola bitono tasobola kuba na binene. Tebakulimba. Bw'oba tosobola kutunda kikopo kya kaawa kimu ne kimpoomera, ndyoke ngamba ow'ekitiibwa Wamala nti omwana oyo mugamba akuleetere ekikopo kya kaawa, tosobola kukola wooteri nnene. Era bw'olowooleza mu binene ebiyitiridde tolitandika, ensimbi olizijjawa?
aleta kawa wano mubulange ndoza afune sigiringa zineza abana benda bye wanezo buyiya ezikozesa empumbu bine biva kumbawa babita mpumbu empumbu ikekereza nafuna akasigirike nafune binika nafune bikopo mukaga obusente obwasobola obutetenkanya naye sente zitandika sereno nozijjawa funa ekirowoozo nga kinene nga kigulumivu okusinga bulange naye tandika mpola mu busobozi bwo ekyokubiri omulimu gw'oyagala okukola guyige bw'oba oyagala kwokya byuma ng'ono omukyala azze wano wekaanye emisono akatale k'ebyuma gye kaagala ndabye abawunda ebyuma ebyenjawulo babiteeka mu mageeti babiteeka mu madirisa babiteeka wa ne bateekamu ebimuli ne bateekamu biki olina okuyiga ekintu ekyo ky'oyagala okukola bwe kitambula oyagala kwokya byuma naye gweoyagala kwokya musono gwa 19 we baakolera endagaano ya Buganda tebajja kubigula tomanyi na byuma gyojja kubisuubula embaati bazisuubula wa faayo nalinako ekirabo ky'emmere ekiseera ne kituuka nga siina budde oba bwentyo bwe neerowoozesa nti siina budde nga simanyi bbeeyi ya mmere mpaayo ssente omwana n'agenda mu katale ettooke liri ku 14 nze muwa mutwalo simanyi bifa mu katale simanyi embaati we bazitunda n'afunamu nti amagoba omwana anguliza lwambuulira ebifa mu katale nga bwongeza emiwendo bwe gigwa tambuulira nsigala muwa mutwalo gw'otuma abaana bakuletera ebyuma otudde gw'ate sebe yali mu nkoba za mbogo ne kabaka yakkwatako mu ngalo kampuni eneewangaala etya oyokya byuma toyina muzimbi n'omubwati gw'omanyi so nga omuzimbi yajja okkubuulira nyina kasitoma wange ayagala madirisa gw'otudde butuuza awo toyina muzimbi n'omubwati yenna gwe weekutte ensonga ey'okusatu beera mwerufu obulyake obukuluppya obulimba ng'onoonya okugaggawala amangu bye bimu ku bisuula bizinesi ze mutandikawo bwe nali nzimba enju yange nalina omusajja enju yange mwensula oluusi mugiraba ku mitimbagano bano baddiikuula ne bagamba mbu nagijja wa kabaka nagijja mu ttofaali ndi musajja mukozi temundabira wano mmwe bavubuka mmwe nagyezimbira nga nyina omusajja andeetera amatoffaali naye olw'olumu bwe ŋŋenda olweggulu okulaba amatoffaali ne ntunuulira entuumo sigenda kumwatuukiriza mannya kuba namumegga ate kati mmulume ne mugamba naye gundi ggwe amatoffaali gano tegaweze nedda mukama wange gaweze ne mugamba gapange 10 ku 10 ti mukama wange tujja kusula nti tusulewo wano teryatubanja n'apanga amatoffaali nga nzibye omanye amatoffaali loole bwegayiwa olaba ntuumu naye natunuulira entuumu ne ŋŋamba gapange n'apalapulamga agapange nja kutuula wano tugabale 10 ku 10 awo ntegera obungi bwago nga nzibye amatoffaali agawera namugoba ennaku n'emuluma omulala yayagala okunziba omuwendo gw'amategula bwe yatunuulira ennyumba
Nangambo muendo muitirivu nnyo gwa mategula ge neetaaga. Natya nnyo kubanga nsa mategula ge nasooka okugula nga sinaba na kutema musingi. Kubanga nga njagala nnyo okusula mu tegula. Ne ngamba kansooke ngula amategula. Kati ate olwo ndigateekawo era ndiwalirizibwa okuzimba etegula. Naye awe twali tuzimba si we nalinga tereka ye teyamanya nti ngalina. Bwe yalaba ennyumba ennenemuuko n'agamba ono w'essente mufunye. Nannimba omuwendo omunene. Saamuwakanya. Ne ndeeta abakugu. Ne mbagamba mumbalire ennyumba eno amategula ge yeetaaga mu bukugu bwe mwasoma. Yali ayagala okunziba amategula be mbabuulira omuwendo mujja nakumera olutiko. Saamusemba balala kukolera bantu balala. Bw'ogamba kasitoma wo n'omulimba nti ekikopo kye nkuwadde kyakaawa mpologoma. Kubanga ye gw'ayagala bw'anaazuula nti tabadde kaawa mpologoma tajja kudda. Ssebo gwani erinnya ow'ennyama? Senfuka Yahaya weddira ndooza ngeye. N'onnimba nti ompadde enkwakwa. So nga si nkwakwa nja kukukyawa. Nti ompadde omunyolo so si munyolo nja kukukyawa. Kati ate ŋŋende ow'omulala gwe wekka gw'otema ennyama. Obukuluppya butta business. Era gw'ofiirwa. Gw'ofiirwa. Nina omuntu antungira engoye. Naye bwe mugamba nti jangu ompime oluusi talabikako. Gy'obeera engoye antungira za bwereere. Namugamba olaba nze katikkiro mwene. Nkugamba tusisinkane ku lwokubiri n'otalabika. Ate bano baagundi bano abavudde ekyaggwe. Olituukayo ne mugamba ssebo ogaggawadde okutuuka nti tozze tombuulire lujja kujja. Ebintu ntu ebyo mu mirimu mamulowooza ebisuula bizinesi birala. Ajja anseera talabikako takuba ssimu. Olulala tassaayo mwoyo. Ala yantungira engoye empale. Agenda ogireeta nga yabatabuliiki. Eri muntu mbwe. Naye nga Katonda yamuwa ekitone ekitayogerekeka. Ekitone ekitayogerekeka. Ndowooza munfuna bwe mbagamba nti omuntu antungira engoye. Mutegeera nti wa kitone. Kambabuulira abavubuka. Ekikolera obwakitunzi. Ekikutunda.